Mukulambula ebitundu ebirimu enkaana z'ettaka e Makindye, Minisita Sam Mayanja omugezi w'ebyettaka awerekeddwako Maka Bayingana, amyuka rasisi wa Kampala mu kitundu ekyo. Basisinkanye abatuuze ab'enjawulo abagobaganyizibwa ku ttaka naddala b'ebibanja n'endagaano abagabibwa okuba nga bakakibwa okutunda okuva ku bitundu ebyo. Emuyenga atawuluza enkaayana eziri wakati w'abaana b'omugenzi Sam Kirunda Musoke ngono yafa ng'omugagga ategeerekesekerya Fredrick Lule, mutabani w'omugenzi Ssekindi yeddiza kubo bano bye balina okuyita alikubako n'ekibaati. Netwagala okwogerako naye ngaebintu naye nga tagira ati mwemusigadde mu property yeri lya bulookinga ttaka lyaffe gyeri netusobola gya accessinga. Mukulu yali azimba ekikomera kigenda okusanga kiyingiddemu bugundi butono budde esimoolo ne bakkiriziganya ne mwami Musoke era n'abumwongera muzeeyi n'abwongera mwami muddemu kubanga n'abwongera mukama wange nitwongera ekikomera nekitereera naye nga tewaaliwo minisita tewaaliwo mbeera yonna. Minisita bano abasabye okumuwa alipoota zonna olwakola ensala ye okusinziira ku mateeka. Because it's something which can easily be done. Access or non-access or what, nobody can lock another out, that would be something different, but at least we must follow the law. If it's there under cadastre, then it must be followed. Emuyenga Katooke abatuuze nga bakulembeddwamu Isaac Mugisha bamuloopedde bananyini ettaka bagoba ab'ebibanja. Nze labira amaka gange sirina ayamba, nze yamba nganzi naye eyo manyumba tulina ye taata waffe ye basajja waffe naye nkuwulira mbubako b'abantu oba bakola ki abantu taata towulira bubi. Waliwo kangakanga abantu, waliwo omukadde yo n'atudde wano yali agenda nafuna puresha nga bamugamba bamuwasente batazaagala ekinamutukako yanakiraba. Minisita akunyiza omugagga ne waliwoyo abagobaganya abatuuze nabatabutira etteeka ly'ettaka. Olw'ekyapa genda n'ekyapa kyo kikube bulungi, bw'oliba oteeseza n'olw'ekibanja nga mufunye wiringi bbaaya wiringi seera nga n'akasente kamusatusiza onoogula. Aziza b'ebibanja ku ttaka n'abasaba okubeera abagumu. Wano mu Lukuli zooni nkirangira olwaleero tewali n'omu ajja bakwatako. Eyo ye order from above. Ize kwabe sanyo lyempulira singa bale nsobola okumwaka haga naye musabira Katonda amuwe emikisa ekitalina buyinike. Atuuseeko e Lukuli ne Kkonge nga yonna agumiza ab'ebibanja. RCC Bayingana alungamiza kulambula kwa minisita. Minisita abadde mumakindu emirundi mukaaga guno gwa musanvu naye buli ensonga yonna eyali ku desiki yange ey'ettaka zonna ensonga abantu baafuna obwenkanya. David Ssekayombya yakusakidde eggulu lino ku Lwabukedde TV.